Abasawo bwe bagamba nti olina endwadde ya ssukaali, kye bategeeza nti ssukaali ali mu mubiri gwo asusse ekigero ky'aba alina okubeerako. Kuba ffenna omubiri gwaffe gwetaaga ssukaali era tewali atalina ssukaali mu musaayi gwe oba mu mubiri gwe. Omubiri gwaffe gukozesa ssukaali okukola amaanyi ge tukozesa okwogera, okulaba, okussa, okutambula n'okulowooza. Singa sukaali ono ayitirira obungi oba ne bw'abeera nga mutono nnyo, tufuna okweraliikirira. Buli muntu asobola okuba nti naafuna sukaali oba endwadde ya sukaali singa aba teyeefuddeeko mu bulamu bwe, singa aba tatunuulidde biki by'ayinza okukola okwewala endwadde eno. Kye tutegeeza teyawula myaka. Omwana omuto asobola okugifuna, omuntu omukulu asobola okugifuna, n'omuvubuka oba omukadde asobola okugifuna. Teyawula kikula, omukyala oba omwami asobola okufuna obulwadde bwa ssukaali. Endwadde eno tugyewaze kitya oba eyinza kuvaawa endwadde eno? Nga bwe twagambye nti nno eva mu nneeyisa yaffe. Kiba kitegeeza waliwo enneeyisa ennungi ne wabeerawo n'enneeyisa embi. Oba oli awo enneeyisa embi nga y'egenda okutuleetera okuba nti no tufuna endwadde ya ssukaali eno. Nga mu nneeyisa eno tutunuulira endya yaffe, ne tutunuulira entambula yaffe, ne tutunuulira enneebaka yaffe, ne tutunuulira butya bwe tutambuza obulamu bwaffe ffe bwonna bwonna. Singa tuba tukoze ebyo ebyandibadde ebituufu okulaba nti nno endwadde eno tevaayo, omuntu asobola okuwangaala obulamu bwe bwonna nga tafunye ndwadde ya sukaali.